Mu bbaluwa ya Pulezidenti Museveni gye yawandiise nga yeemulugunya ku mivuyo egyetobekera mu kulonda akamyufu k'ababaka ba Paalamenti ak'ekibiina kye ki NRM, ensobi yazitadde ku akulira akakiiko k'ebyokulonda Tanga Odoi ak'ekibiina kino. Ono yatuuse okumwambalira nga bwe yeeyingiza mu kugonjoola ensobi ezaakolebwa ye ng'omuntu n'amulagira omulimu guno agulekere akakiiko akaateereddwawo okugukola. Bw'abadde ayanukula ku bbaluwa eno, Dokita Tanga Odoi ategeezezza nga bwe wataliiwo kiwaawaaza matu kuba omuwendo gw'abeemulugunya mutono ddala bw'ogeraageranya ku kamyufu konna nga bwe kaatambula. So the number of petitions, if you really analyze them, are not even 100. Because if a constituency has 20 losers, I'm giving that as an example, and they are all grieved, they will bring 20 petitions for one constituency. N'emivuyo egyaliwo, wadde ng'olukongolo lwasimbibwa mu kakiiko ke, agamba egimu ku jjo gyakolebwa bantu bennyini abalina ebifo eby'amaanyi mu gavumenti. If they can shout at me from here, what about these weak registrars in the villages and the sub-county and the district? And there they are honorables. Here I know they are honorables, but some of them are bad-mannered. Ku ludda olulala, omubaka wa Lwemiyaga Theodore Ssekikubo alidde matereke n'akakiiko k'ebyokulonda ak'ekibiina kino bw'abadde agenze okwemulugunya ku ebyo ebyeyolekera mu kamyufu e Lwemiyaga mu Ssembabule, munnamagye eyaganyuka Brigadier General Rwashande gye yamuwangulira. Nze nali e Ssembabule nga ku bakandidate abandi mu kulonda bonna, half of them tebajja na mu tally center. Twamanya nti amagye gatugaana, twamanya nti amagye gateekawo roadblock ne gatuziyiza okujja ku tally center, watutaasa. Ono awaanyisiganyizza n'ab'akakiiko kano bwe babadde boogera n'ab'amawulire ng'agamba basiiga akazigo ku mivuyo gye beerabirako egyali mu kulonda. Mwami Ssekikubo namuwa offer ye nze kennyini nti nja kuteeka mu mmotoka yange nkutuuse mu tally center, teyajja wendi. Sooka olindeko, nali lindako. Ojja kukola press conference eyiyo. Ssekikubo abatadde ku nninga baleete empapula ezimanyiddwa nga zi DR forms kwe baasinziira balangirire omuwanguzi. I'm a petitioner, I've requested for the DR Mwami forms Ssekikubo. we mwasinziira okulangirira Rwashande, Lindako. we mwasinziira Njagala okulangirira kunnyonnyola Rwashande okiwa ziri ludda wa? Akulira akakiiko kano Dr. Tanga Odoi amwambalidde n'amulagira okulekera awo okutwala ensonga ze eri ab'amawulire kuba tebajja kuzigonjoola. Go back to the seat I gave you near my office and wait for my orders. If they don't give you results, then you are free to complain. But complaining to the press of internal issues, I warned the minister yesterday here. Baabaawangula naye nga baawaabirwa bayitiddwa okuwaayo okwewozaako kwabwe ku ebyo bye babalumiriza. Naabo bonna bannamanya boogera baali tebalina na ba agents, kubanga ne ba agent baababula. Nyongole yalina ba agents, kati polling station zayogerako already bamuwangula, ate ne ba agents ne ba signing. Mu byona byona titutiire kuba ife okulonda kwali kwa mirembe era nawangula mu bulungi. Abantu bampa akalulu nga tibaguliriire ng'ezza kyembawaire, baasiima busiima enkola yange. Okulonda kwali ku buli kyalo, ku buli kyalo kwaliko obutambi obwakwatibwa. Talinaawo mulukana gumu gwe yampangula, era sikakasa nti asobola okudefendinga nti oba yabbibwa. Olwaleero lwe lunaku olusembyeyo akakiiko akaateekebwawo okukwata okwemulugunya kw'abo abaawangulwa ku ky'ababaka ba Paalamenti. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Spark TV.